neba bayimiriza mu koti ya amaje imakini neba takiriza muntu yenya kabere loya kabere muntu ki kuberawo neba basalira omusango nera neba barimandi ekitali abakyala neba bateeka ekigo paka ennaku z'omwezi nga 19 ekyo ekintu kyesitaza nnyo okulaba nti nno tulina ebitongole naye tebikyakola twasigaliza nti nno eggwanga litambulira ku ntoli z'omuntu omu kyalagira kyekyo ekibeerawo bwe babakwata babatwala e Masaka ne babaleeta mu kkooti ne babagulako omusango gw'okusaasaanya obulwadde omulamuzi n'abawa bail nga balina okukomawo bwe baali baddayo ate bo babakwata bukwasi ne babatwalawa mu kkooti y'amagye leero babayiminisa ne bagamba nga bwe basanga n'ekyokulwanyisa abantu 43 bonna babataddeko omusango gumu kyakulwanyisa kye baali nakyo kye batakkirizibwa kubeera nakyo awo we twebuuliza nti abantu 43 bonna baali bakozesa magasini eno awo we twebuuliza nti bwe baabakwata okuva e Kalangala balyoke babateeke mu kkooti y'e Masaka ekyamagazini baali tebannakiraba bakirabye leero nti balina ebintu bye bakola ng'ate bo beerabisa bwerabisa nkimanyi bakikoze nga baagala bbanafuya nga baagala ntiko kyebaagunda kubanga ennaku z'omwezi nga 19 akalulu kaliyo 14 ekitegeeza 19 tebagenda kukola ki bajja kubanga tebalonze naye nzikiriza nti nno emabega eno waliyo bannubyano waliyo ba edimutwe waliyo badalamagi waliyo bantu mangi nnyo bambogo abagenda okujja balonde nti bannayuganda kyekino ekiseera nti ffe tusalewo okusigala nga tuli ku ntoli z'omuntu omu oba okuzzaawo ebitongole byaffe tujja bizzaawo kasita tunakyusa obukulembeze tubadde bagumiikiriza tuole tukooye nti n'ababadde batwogera leero tutuusa okwogera kubanga obusungu bungi naye byonna bye bakola waliwo kayimba akaliko zino ennaku nti n'emitima gyakalwa tibajja tunyiga bajja kukola buli kimu naye essaawa etuuse